Musiri mtieyo abana Uganda fena abantu basaba sajja kabaka abaganda n'abantu bonna abalumirirwa obwakabaka bwaffe amanya agange nze omulangira Edward Frederick Walugembe nga ndi mwana w'omulangira George Michael Ndawula muganda Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ni muzukulu wa Ssekabaka Muteesa II era ni muzukulu wa Ssekabaka bonna aba Buganda. Olwaleero njagala nkole akatambi kano okubannyonnyola embeera nga bw'eri mu nsi yaffe Buganda ensonga ya Ssaabasajja Kabaka. Tusirikidde ebbanga ng'abo oli olulangira naye nga tuli mu kulumwa, tuli mu kunyolwa, tuli mu kubonaabona naye tukuze batulaga nti tulina okusirika embeera ne bweba efaanana etya nga bayita mu waliwo obuwaayiro bwe batera okukozesa nti eby'omu nnyumba tebitottolwa ebintu ng'ebyo. Naye kye ndabye obugumiikiriza bwe tukozesezza butufiiriza ebintu bingi. Okusooka kwa byonna njagala okusaasira Abannayuganda mwenna olw'obutambi obubadde butambula obwa Ssaabasajja Kabaka. Ekituufu kiri nti Ssaabasajja Kabaka tali bulungi. Tubadde tukimanyi naye nga tulina essuubi nti ajja kutereera. Weewaawo ng'abamu ku mmwe mulowooza nti bwe gulungi ogumusookedde ogende Nairobi abadde agende Nairobi naye kaakati bwe bituuse Nairobi takyasobola kukola. Vidiyo eno oba obubaka buno okusookera ddala njagala bugende wa mukulu waffe omulangira Crispin Junju kubaffe ekiweewa waffe ab'ennyumba yaffe nti ye amanyi bulungi ebibadde bitawaanya mugema waffe era abitegeera bulungi naye bino ebiriwo bijja bipya. N'olwekyo nkubira omulanga abalangira n'abambejja basaava ne bannaava yonna gye muli eno ensonga ya mugema etukwatako. Eno essaawa okutaasa Nnamulondo. Fena tukimanyi bulungi nti tusirise ebbanga erimala. Njagala okubira omulanga bannaalinnya ba Buganda okusookera ddala nnaalinnya omukulu wa Buganda nnaalinnya Sarah Kagere kubanga abadde tebakimanyi nnaalinnya Sarah Kagere ye nnaalinnya omukulu wa Buganda kuba ye nnaalinnya wa Kabaka Kintu ate Kabaka Kintu fenna matukola ki matusibuka. Njagala okubira omulanga nnaalinnya Beatrice Nanika ono ye nnaalinnya we Kasubi fenna gye tuva mu masiro agatannaggwa myaka 10 kati olw'embeera z'ebyobufuzi eziriwo era nnaalinnya Namikooyo abeera jjajja wa Kabaka kuba ye nnaalinnya we Kasubi wali fenna we tuva. Njagala okubira omulanga Lubuga nnaalinnya Agnes Nabaloga senga waffe ye Lubuga wa Kabaka Mutebi kye mmanyi naye embeera eri ku Ssaabasajja agiraba. Njagala okubira omulanga nnaalinnya w'ekibulala nnaalinnya Dina Kigga ono naye mwannyina wa Ssaabasajja Kabaka. Njagala okubira omulanga muto wange muwala wa Ssaabasajja Kabaka nnaalinnya Victoria Nkinzi ne baganda bange abalala Omumbejja Joan Nassolo, Omumbejja Katrina Sangalyambogo Ssemakookiro akyali muto bino tasobola kubitegeera. Tuli mu kunyolwa nti Ssaabasajja taata waffe tali bulungi. Tusirise naye tewali kikolebwa
manali nyatusaba muveyo mwogere mwogere amalobozi gamugawulirwe Ssaabasajja Kabaka atwalibwe mu America ajjanjabwe kubanga Nairobi tujigezezaako egaanye Ssaabasajja Kabaka atwalibwe mu America ajjanjabwe njagala okubira omulanga omulangira jjajjaffe Kassim Nakibinge Mbuga ono ng'ali mu luse lwa jjajjaffe Nuhu Mbogo ye mulangira omukulu mu Buganda wa omulangira Kassim Nakibinge kubanga ennyumba zaffe ziri bbiri ennyumba eyaffe eya Muteesa ow'Oluberyeberye n'ennyumba eya omulangira Nuhu Mbogo z'ennyumba bbiri ennyumba eyaffe eya Muteesa ow'Oluberyeberye y'evaamu Ssaabasajja Kabaka wa Buganda atudde ku Nnamulondo ennyumba eya Nuhu Mbogo omulangira Nuhu Mbogo kakati aliwo mu ntebe eyo ye mulangira Kassim Nakibinge era ye mulangira omukulu mu Buganda jjajjaffe nga obadde ovaayo ku mbeera ezimu n'olabanga ebintu tebigenda bulungi n'oyogera kino kisusse Ssaabasajja Kabaka tali bulungi jjajjaffe tetwagala tufune obuzibu tutandike gusinze aye Ssaabasajja twakuumye bubi tusobola okutaasa embeera eno nga kikyasoboka Ssaabasajja Kabaka najjanjabwa mu America kubanga Nairobi yakoze ki agaanye njagala okubira omulanga bataata baffe abakulu b'ennyumba za Ssekabaka Daudi Chwa mwenna okuva eddala ku mulangira omukulu taata waffe omulangira Daudi Namugala taata waffe Mukuma taata waffe Bamweyana bataata baffe mwenna omulangira Daudi Golooba munaanyumiza ki ensi nti Ssaabasajja yafa muli ludda wa kuba mwe bakadde baffe naye mulemeddwa okuvaayo okuwanirira eddoboozi okulaba nga Ssaabasajja ajjanjabwa tali bulungi fenna tukimanyi mujja kusirika musirike nga mulowooza nti ebintu bijja kuterera ebintu tebikyasobola kutereera omulabe ali muffe eyeetolodde Ssaabasajja tali wala ali awo wennyini w'abeera awo kakati mwe aba famire bwe muba temuvuddeeyo bakadde baffe tuli mu buzibu bw'amaanyi njagala okukubira omulanga Ssaabalangira Ssaabalangira wa Buganda omulangira Godfrey Musanje n'olukiiko lwo olw'okodinating oba olw'okubiriza olw'abajjajjaffe abakulu b'emituba mutudde Ssaabasajja mulwadde tali bulungi naye mulemeddwa ofulumya eddoboozi nga mulaga kugamba nga mwennyamira olw'embeera eriwo asobole okujjanjabwa bajjajjaffe abazzukulu bammwe ffe mugenda kutunyumiza ki nga Ssaabasajja azaami mutandika okutugamba w'oligwa wendi gwasimaya gusinze Ssaabasajja twakuumye bubi tubasaba bajjajjaffe mukole omulimu gwammwe tusaba bule nammwe mugate eddoboozi ku maloboozi gonna agayitingana Ssaabasajja atwalibwe mu America ajjanjabwe bajjajjaffe abataka abakulu b'obusolya jjajja Kayiira ow'Embogo bazzukulu b'ogenda kubanyumiza ki nga Ssaabasajja azaami onoobagamba otya nti twakuumye bubi jjajjaffe Gabunga ow'Emmamba jjajjaffe Namwama ow'Ekkobe jjajjaffe Katongole ow'Ente jjajjaffe Mukalo ow'Enjovu bazzukulu ba Gunju jjajjaffe Mugema ow'Enkima ate gwe n'ensonga ekwatako butereevu ab'Enkima ogenda banyonnyola ki nga Ssaabasajja Kabaka avudde mu nsi lwa bulagajjavu lwa Baganda tusaba nammwe bajjajjaffe abataka abakulu b'obusolya muveeyo temutuula bajjajjammwe bwe mukutte ebifundikwa baali nga bazira
bali nga bazira era balwanirira obwakabaka bwabwe mwe muli mu mayumba bajjajjaffe with due respect njogera bino kuba nina okulumwa kwa maani mutudde mwetuddeko okutuusa emulinze ffe abaana b'engoma le tuveeyo tutandika okukola ki okukubiriza gino emirimu gyammwe bajjajjaffe mwe abalina okukuuma Nnamulondo mwe abalina okutukuuma ffe abaana b'engoma mmwe bajjajjaffe abataka bakulu ab'obusolya naye mutudde mubiraba bitambula abaami b'amasaza abaami ba Kabaka ab'amasaza Buganda erina amasaza 18 Lumama abantu b'e Kabula ogenda bannyonnyola ki nga Mugema aseredde lwa bulagajjavu Muteesa ab'e Mawogola ogenda kubagamba ki nti nasirika nnyo Pookino ow'e Buddu Ssaabasajja e Buddu gy'asinze okukola emikolo Ebuddu Ssaabasajja gy'asinze okukola emikolo naye naawe osirise osirise Pookino osirise nga Kabaka tali mulungi Abaganda bayita mmere basirise kati naye bajja bbalyamu amaaso Pookino osirise Kaggo ow'Ekyaddondo naawe osirise ab'amasaza mwenna musirise siraba yanyega mulinze kugamba gusinze Ssaabasajja twakuume bubi mugenda wali ne mweyala ne mugamba w'oligwa wendi gwayi Ssaabasajja naye Mukama wammwe ali bubi mukimanyi musirise nkoola Abaganda mwenna mu masaza 18 ag'Obwakabaka mubuuze abaami ba Kabaka abo mubabuuze nti Ssaabasajja aliwa era lwaki mulwadde mubalemereko mubagambe basitule amaloboozi gaabwe okulaba nga Ssaabasajja atwalibwa mu America ajjanjabwe bannange enough is enough tusirise ekimala njagala okubira omulanga bannabyabufuzi naddala mmwe aba wano mu Buganda nga tonnaba kugenda mu byabufuzi oba mu bibiina osooka kuba Muganda ensonga ya Ssaabasajja Kabaka ebakwatako butereevu n'olwekyo nammwe mbasaba mugatte eddoboozi lyammwe ku lyange Ssaabasajja Kabaka atwalibwe mu America ajjanjabwe takyasobola kujjanjaba mu Uganda wano oba Nairobi Nairobi eremye waliwo ekintu ekimulya mukyemutannaba kutegeera bakadde bange bakimanyi basenga baffe bataata baffe bamanyi naye basirise they cannot come out Abaganda mbeegayiridde bwe mba mwagala Kabaka wammwe nga mulamu muveeyo muyimusa amaloboozi mukole videos temukola audios mukole video mulage obutali bumativu ku nsonga ya Ssaabasajja wafaanana nalabye birthday ey'emyaka 66 Ssaabasajja Kabaka ng'ajaguza birthday kyokka yakafiirwa omwana temulaba nti waliwo ekitali kituufu nti waliwo abatomeza empologoma yakafiirwa omwana ku Sande omulangira Arnold Simba abadde mulangira mukulu mu Buganda wano omulangira Arnold Simba n'entebe y'Obwakabaka abadde agirya he was eligible omulangira mukulu naye n'afa ku Sande ku lwokubiri ne mukola birthday nga mujaguza ati ne musala keeke nimutomeza Ssaabasajja nimusala keeke kuba bikujjuka ebirala byandigenze bale tewali kyakusanyuka awo nga omwana we yakafa yakaziika mutabani we nga ate mwe mumuteeka mu mbeera yakusala keeke mulwadde mwamulabye obulwadde bwe yabaddemu nga mujaguza ki Ssaabasajja ng'afaanana bwatyo Abaganda muzuukuke
Muzukukawa ganda. Narinya Dorothy Nassolo. Yegwesengawa fomukuru. Yegwesengawa fomukuru narinya Dorothy Nassolo. Okiriza manyoko. Afe ngolaba. Senga. Okiriza manyoko afe ngolaba. Tosobola kugogera ndobozi lyo. Kube ndobozi lyo liulikika. Kwe Nassolo wa Buganda. Mwena baganda baka baka musirise. Bano baganda baka baka. Bemanyi. Abasirise. Narinya Dorothy Nassolo mwanyina waka baka. Narinya Ansara Kagere mwanyina waka baka. Narinya Adina Chiga mwanyina waka baka. Omulangira Dawudi Golova muganda waka baka. Omulangira Michael Ndawula data wange muzibe. Talina chamanyi chasobola kukola. Nolutalo lwa Museveni luno muyazibira amaaso. Jali atudde. Nenda ina chasura kula kuwa ye muzibe. Omulangira Habat Katerega. Na ita hata wafijari. Mwina baganda baka baka mutu nula. Omumbe jadana tegala. Senga wafi. Anko wafu omulangira Dawudi Kintu wa sajja. Ate gwe ya ndiba dakule mbela banobo. Na kuwa gwoli kulusegele wa saba sajja. Nenda tata nawe wakubuza abu ziza. Nobera comfortable ngoloza mugema asobola okutereera nga agenda mugenzi Nairobi abaganda nanyini mufu ya kwate wawuja ene nsonge kwata kumwe we mutaveyo kuyimusa maloboozi kabaka amwe bamutwale ajanjabe mu America mujja kwene nyanga mwekka. Kakati bazukulu baseka baka Dawudi chwa babubuka. Ababubuka mwemulinga mwibili mwusa amfu. Ababa mseka baka Dawudi chwa. Mbega ili dete musirika. We are the future of our monarchy. Mustuke. Mwogere. Mwogere. Kwa budu mta wogera sawa sajja agenda kufa. Rwabulaga javu. Nino obulumi ku mutima ensonga lwaki bino yonna mbyogera. Obulumi bwe nnina ku mutima bungi. Abaganda muzukuke. Basava navakana ne Sava Karimu. Munakoza ati nga kojjawa mwafudde. Tijiche munakoza. Mbasaba buli awuli David yenu ne mukwatako. Buli agala Ssaabasajja Kabaka. Kola video okuwe omulanga. Oboga tendo bozu yo kulyange. Ssaabasajja Kabaka agenda ajanjabe mu America. Waliyo abasobola okumulabirira eri watu nayo families. Waliyo n'asobola omujjanjaba. Asembayo. Sebo owekitiibwa His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. President wa Uganda. Nza kusaba nange ni muzukuru wa First President of Uganda. Ssekabaka Edward Muteesa II. Sebo ene nsonga ebanga ya First President of Uganda family. Nawe President wa Uganda aliwo ekukwatako. Ekisooka kya byonna. Ssaabasajja Kabaka waafa oba n'azaama. Omuntu asooka okubeera questioned is the government. Kubanga mmwe abavunaanyizibwa. Okukuuma na mulondo. Yensonga lwaki Ssaabasajja yetoloddwa magye ga UPDF. Abambu wa mwaba teke bali. Ssaabasajja yetoloddwa magye ga UPDF. Kitegeeza omukuumi asooko wa Ssaabasajja wa government. Oweekitiibwa President. Abaganda gye bali abakyakwagala. Mwe bali. Naye n'abo abakyakwagala. Kasitonoola gajjala. Ssaabasajja Kabaka naafa mu bintu bino ebitategeerekeka. Nga tolina ky'okozeewo kuyamba. Bajja kukyawa nnyo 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 n'okusinga bano abatakwagala. Bali abakwagala ate bajja kukyawa nnyo w'olagajjalira Ssaabasajja Kabaka naafa ng'olina obusobozi bwonna okulaba ng'ajjanjaba. Oweekitiibwa President, nkusaba olabe ka video kano. Kubanga eno ensonga. Nkuru, Ssaabasajja Kabaka muntu mukuru nnyo, si mu Uganda mokawula ni mu Afrika.
Nemo Africa is very respected everywhere in the world. In ensonga namu aba government inakwata ku butereevu. Nkoze video eno nga njagalegezeeko okutuuka ku bantu abalumiridwa. Waliwo abagenda okujja okubabuzaabuza nga video ewedde nti tugenda kukola bwetutiine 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 temubawuliriza babalimba. Waliyo abantu mbamanyi bo ba expert mu kudyekadyeka ebintu temubawuliriza. Era Abaganda bwe mulaba nga tewali kikyuka mbasaba mwenna muve mumasaza gammwe mutambule mpaka Banda muvaawo nga Ssaabasajja atwaliddwa Ntebe ku kisaawe kyennyini ku mutwala mu America nkiddamu bwe biba biremeddwa nga buli kimu kigaane muve mumayumba gammwe temwebaka kuba we kitwala Ssaabasajja tewali wano mulala gwe kitajja kutwala. Mwebale kumpuliriza odi ebadde empanvu naye ng'ensonga yange nibabulidde amanya gange nze Omulangira Edward Frederick Walugembe kitanga nzaalayo Mulangira George Michael Ndawula muganda wa Ssaabasajja Kabaka. N'olwekyo ensonga eno nkwatako butereevu ayi Mukama Katonda kuma Ssaabasajja Kabaka wangaali bye byange.